Kati majja gwe teyagendako mu Uganda mpya. Naye Uganda enkadde yeruwa? Anti kati mbadde nanja Anti kubuuza. bw'ogamba Kati empya toyagendako mu mpya? Anti mbuuza. Nkadde yeeno. Ati omanyi waliwo akugamba enkadde, wogamba nti enkadde yeeno, empya yeegenda kubeerawa, egenda kufaanana ki? Kubanga kati nze waliwo ebyenjagala onyonyoleko bulungi. Nze bw'oba oyagala nkufollowing, olina okumpa ekituufu. Okay. Ongamba nti enkadde yeeno. Enkadde yeeno. Empya yegenda kubanga eva mu ggulu oba yeeno? Era yeemu, naye tuyegenda kuba mpya. Anti etya? Ng'ate okyali mmeeja, olwo nyinza okuba nze mmeeja. Kati olaba, kati olaba mu kati mpya. Kati waliwo, omanyi okubuuka kitegeeza ki? Jump. Jump. Naye mu njogera y'Oluyaayi, bw'oba ogezaako okundimba nenkutegeera. Oba obuuse, kati ombuuse. Kati twababuuse oba nkubuuse kubanga kati bw'ongamba nti ogenda kunteeka mu Uganda empya, nenkubuuza egenda evaawa, nongamba yeeno. Yeeno. Kati ate awo mba sibitegeera, ndina okugamba waaye kansigale mu mu nkadde nkadde. yange. Olweyo olukadde Olweyo lwelumanyi olukadde obusonda. Aha, kubanga kati tosobola kunvuga ng'ontwala mu koona nga wali accident. Sooka ontereeze, ndaga kiki ekyolina kyosobola, kubanga kati mwatugamba empya, emyaka 50 eweddeko. Twasooka ntubagayo ekintu kyaffe era ne mutukiremesa. Twabagamba tajja layira, ne mulayira. Ne tubagamba tajja kufuga, tajja mufuga, naye tetwakyagala. Musobola.